نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يقول جل وعلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم إلى آخر الآية وكتب الله سبحانه وتعالى تمويبزي bwali bwe butinga tuli waka mu Ramadhani ya COVID subhanallah wakitibo lalira tutadde tusibulula kubaddu lulinga tolina gosobola kutwalira ntende ndi sibulu kukira kweno Allahu akbar tewali wotarawehe Allah natusobozesa okubantu lalero twakoma mu mizikiti jali jaggalwa alhamdulillahi rabbil alamin tutambula bannange akatono nakanene byonna tubyebaze Allah mukirizo lalero nati tutunuleku ku aya ya Allah yesinga ni wa msulati nisa. Allah agambi atia, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha. Abange muwowe, ababalunji dembachara, banalunji bakarara, mathna Allah yatandika na babiri, vaya manye visibe vira kubachara, baluara, bazara, babazade, taba muangu wa kuda, agendira dara, naalwayo atengo mwami onutumwe wazo kubanti agwa mu bwenzi naam chavatandika na babiri tishali chigendero anti alumya abachala wabula yamanya ebizibu bya side zo mbiriri obwetavu bwo mwami atena obunafu bwo muchala chala agenda mu haidhi na mulimu abalwamu na kunya tano na kusatu nya embere eyo mulimu olusi lwekosa ekitonde ekisajja katale bwagenda mu kuzaala mulimu abatuuka ekiseera nga ebbanga lyagenda okuba ng'azitoye nga takyetaaga kuba naawe mulimu bw'amala okuzaala ate n'alwawo bakyamunyiga ebbanga eryo liba ppanvu wabaawo namba bbiri abazannya lolo n'agamba waava ku babiri n'agamba wasulaasa n'abasatu n'abana fain khiftum alla taadilu bwobanga otidde okwenkanyankanya fawaahida wangala n'omu okwenkanyankanya tugenda kubanga tukutunulako katusoke tulabe biki ebiremesa omwami okuwasa omwami alemererwa ddi okuwasa number one okubeera nti alimu obwa innina innina kyeki bambi nga yatomerwa endiga amaanyi g'ekisajja nga ne bwanywa alakala ne bwanywa mukama n'ayamba ne bwakola atya nga ye maneya neye mmye kati oyo silambu mugamba nti ebyokuwasa biwummule tewekoya eryawasa olw'okusanyusa famire n'abantu n'abagandi temweraliikirira embeera esingako obulungi nze kasitampa sizza naye ng'omulamwa bambi sikuwasa wabula yagadde kwejjako kikwa abo mwebali era tugamba omwana w'obwala kasita atuukayo n'asinga n'omwami ng'endiga yamutomera silambu mugamba nti mwana wattu noba twagala obufumbo ye mwana olina okuzaalira omwami ekirala singa tusingana ng'obusajja bwe okubanga bwakutukako yafuna akabenje ne bukosebwa n'abanga era tasobola kuba nti azaala tasobola kuzannya paati eyo omuzannyo ogwo tagusobola silambu mugamba nti bite nsonga eyokusatu anze okubanga obusajja bwe bwakutukako bwa kitundu bwavirako mu kabenje kwi tekuli yadde bwakutukako etumugamba towasa kuba abo bonna bagwa mu kategori emu oli abuyina tebufankishoninga owokubiri buliko amakulu bwafunako damage owokusatu bwakutukako owokuna nga yalayibwa nga balaba ensolo bagiraawa nebanga nnume nyirivu nsava naye nga tesobola kuba nti ewakisa tesobola kukola ki wakisa so tugamba nti omulimu
ogwo bobanga walayibwa oba mukazi musajja mu bakazi togenda yo ate ne mbasajja toliyo tugamba kakwakuliza ako na koto kirizi bakuwasa kakwakuliza ako kutano okumala ekisere ekiwanvu nga tufuna manyi ga kisajja lwalumu nolyo koyita keri munno Islamu gamba nedda embeere eyo nzo okuba wakosebwa omubiri gwo ima wafuna akabenje embeere eyo nejjebaawo tugamba nedda tojja kusobola kuwangala na mwana w'abandi lwaki ebyo bitunuulirwa ti omukyala aleme kugwa mu bwenzi agenda okulaba awakati wali waaka ekivaamu sheitaani ebe mwanguyiza ima okuyita ku bakozi ima okuyita ku bamulamu oba kakana ng'agudde mu zambi ery'obwenzi nga bw'obeera n'obwagazi gwe omwami n'omukyala haakadha so twagala omusajja agenda okuwasa nga mulamu obukwakkulizo ku mukyala olwazi yaluwa nga mu butuufu omwami tasobola kubanga yeegatta naye era bagamba nti olwazi bamala mmutuga kati bwabanga amuwasizza tabimanyi asiŋŋaana ekkubo lyaziba taratan oluusi ziba shayatiini aba yeetaaga amala okuba nti ajjanjabwa namba bbiri agatta amakubo abiri nga gakola ki nga liririmu awafulumira omusulo wafulumira n'obukyafu mukyala bw'atyo siraamu buba tebukkiriza kuba nti awasibwa oba aba atamwa kamu ku bukwakkulizo obuyinza okumulemesa okufumbirwa namba ssatu ng'avaamu ekivundu mu bitundu bye mu butonde bwe ng'avaamu ekivundu ebyo nno oluusi batera biroga mukyala baloga ne baloga bannaabwe genda okukakana ng'omukyala avaamu ekivundu agenda okwegatta n'omwami n'anoba genda okufumbira omulala lwegatta naye ng'awulira ekivundu bwe kityo nga baakimusibako asobola okujjanjabwa mu busiraamu ng'ayita mu prosesi eya rukuya n'aba nti awona kakwakulizaako okuna ku makyala ebiyinza okubalemesa okuba nti bafumbirwa mwemuli ow'ekyalaalo era obanga osomyeko ku bitabo bya Wahid Abdusalam Bali akulaga nti ekyalaalo eba prosesi ya shayatiini erwaza omukyala n'aba ng'akulukuta haidhi nga tezikutuka egubaga nti buli swala ayina okwepaadinga n'afuna wuzu buli swala wuzu n'okwepaadinga kati embeera bw'etyo mukyala bw'ati atamwa okubeera nti takalira ali mu mbeera efaanana bw'etyo waliwo obumogo obugatta abaami n'abakyala kamuga akasooka nga kagatta abaami n'abakyala okugwa ensimbu okusiŋŋana ng'omwami agwa ensimbu nga n'omukyala agwa ensimbu obwo nabwo osiŋŋana nti nabwo buziiza omukyala tayinza kufumbirwa mwami ng'agwa ensimbu n'omukyala okukugamba nti munange ogenda mumuwasa naye agwa ensimbu kabonero ako nako katiisa nojja osiŋŋana nti mulimu okugwa eddalu agwa eddalu bw'agira n'ateekawo n'osanze ateese naye bw'aba atabuse kisukka kagamba nedda tetukkirizibwa kubeera nti tumuwasa oba okumufumbiza ow'ebigenge yalwala ebigenge anti bikwata kati kyova olaba nga omuntu bw'aba alwadde ebigenge tajja mu muzikiti bwe tusaalira jjama ajja tusiiga ebyo nabyo mukyala bw'aba nabyo oba mwami tetumufumbiza olukuku oluusi bijjanjaba ne biwona naye bwe kiba nga endwadde oli agyekengedde ayinza okulaba obulungi bw'omukyala n'alaba ng'ayina olukuku n'agamba nedda ekyo kinnemesezza oba nga kiri ku mwami kawaali endwadde eyawayirindibwe zityo saako n'obugumba singa tumanya eimu oba omwami ono yali awasizzaako ku bakyala naye tazaala mugumba oba nga kiri ku mukyala bino bigatta omwami ayinza okuba omugumba nga pulezidenti wa sudaani ayinza okuba omukyala nga mukama waffe atukulira mu paalamenti kadaaga ebyo nga bigatta n'olaba nti bigatta ku saidi zombiriri omwami n'omukyala tugenda kutunuulira ebisaanyizo by'omwami omufumbo omwami bisaanyizo ki byateekeddwa okuba nabyo okusobola okuwasa aya twagirabye nga allah atutadde tugende tuwase tutandika na babiri basatu bana alemereddwa tambula n'omu ebisaanyizo by'omwami omufumbo kisookera ddala alina okuba nga agenda kwambaza mukyala wo bw'obanga oyambadde buli lweyambaza yambaza mukyala wo akakakwakulizo kakulu nnyo kazingiramu okumuliisa bw'oba nga olidde omukodo asinga yoyakodowalira mukyala we n'abaana be
gwenze tyo kubanga ovabira no bakubyo lidde mu kibuga no tuuke kanga banno wewe jagala wewe jagazi nga banno tebaina kebalide mwalekerawo busente butono 13, 14 subhanallah agule kochi gwe bigulo birete bimusanga awo gendo kwesingana nge mbere yo etukosa mo bifanagana bwe bityo kakwa kuliza akalala omwami atekeddwa okuwasa kaino okubanako ateko kubanga ayungo oluganda olwo mukyalawo yino kuyungo oluganda olwa saidiyo ne saidi ya mukyalawo togana nga mukyalawo okumulambula otogana nga mukyalawo kulambula abantu be njala genda ko wa mama njala genda ko wa tata singa mpise please mute atobere naye mu lugendo olwo nzo muteka ko security obagwe kenyini okumuwerekera biaunihi tabaraka wa taala ako kusatu jagala nnyo mukyalawo era omulage nti mbutufu omwagala yagala mukyalawo omulage nti omwagala biki ebiraga nti omukyala omwagala alhadaya byebirabo hadiya kirabo hadaya birabo mukyala muwe ebirabo ebirabo bibeera mu kutona nabi agamba sallallahu alaihi wasallam hadu tahabu muwangane ebirabo lavu ekola ki erinnye mukyala bwoba omummye kati bambi agenda bijjawa okujjako okubanga omusindika abeere nga ayenda namba nnya beera omukwata mpola omugonvu kuba Allah subhanahu wataala bw'ayagala abantu b'omu nnyumba emu abawa obukwata mpola Allah bw'ayagala abantu b'omu nnyumba emu abawa obukwata mpola mwami gwe agenda okuwasa beera mukwata mpola eri abantu bo wakitiibwa Allah ajja kusinkanyisa n'omukyalo omukwata mpola muzaala abaana abakwata mpola abakkakkamu ab'ensa nam ojja kusingana nti namba 5 weetabe ne mukyalawo mu mirimu gy'awaka kubanga ogwo gwe mukwano weetabe ne mukyalawo mu mirimu gy'awaka kubanga ogwo gwe mukwano kabonero kyakalaga ekyo mukyala talina mazzi muteerewo purosesi esembeza amazzi ogasika tapu n'ebeera awo oba omuteerako abagasomba nga bassente aleme kumenyika kifuba kino buli lwamenyika akosebwa weetabe mirimu gy'awaka baba yayozezza golola bwatyo bwe yali omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga yeetaba mirimu gy'awaka alaihi salatu wassalam yeetabanga mirimu gy'awaka mama Aisha agamba alaihi salatu radiallahu anha tekyamujjanga mu mirimu gy'awaka azaani ya Bilali Bilali bwe yayazinanga ng'omubaka sallallahu alaihi wasallama ava mu mirimu ne kati osingana ng'omwami tasobola kusala asala butungulu bwa mukyala waka ng'omukyala asala asala ennyaanya salasala obutungulu ng'omukyala asala asala ennyaanya oluusi osiikemu naawe okubeeko ku jjiiko tugambe nti alhamdulillah lwaki mukyala otakuyigiriza kusiika enkya bw'anaaba azadde obwannakawere bw'obumanyi naawe oyingireko mu jjiiko ng'olina purakitisi gye wakolako naye nojja kwesiŋŋaana nti omwami atuuka okufumba amata n'adda ku ssimu mata ne gayiika mukyala n'agamba nti nga nze sigasirizangako nga bw'okoze mata bwe gasirira gawunya bubi nosirize emmere musajja omukulu lwaki tobaddeeko na mirimu mukyalawo era bw'abanga yalwadde akate yeeraliikirira bibiri ate omwami wange anaalyaki kuba tasobola na kufumba eyo nno nsobi weetabeeko mu mirimu gy'awaka nga omwami namba 6 muyigirize eddiini yo kubanga yeemu ye musomesa w'abaana b'enkya bwoba toliiwo maama w'abaana yabagamba musome bisimillah nga mugenda okulya webasi osomeddwaki ng'ogenda okwebaka webake ng'olina wuzu abeera sheekha awaka kati bwoba tomusomesezza ddiini oba okoze roosi naye buli lwomusomesa eddiini alhamdulillah oba mutebenkevu n'omanya nti abaana basadde gyesiri kale basadde maama waabwe abasomesezza eswala basomesezza Qur'ani twesiŋŋana nga mukyala waffe omu owa sheekh Allah musaasire mukabuli gyali mukyala wa sheekh Khalidi yawasa omukyala nga yakwata Qur'ani naye omukyala yasomesa omwana we Qur'ani baseesaamu bali mu Qur'ani ali mu kuwaata bali mu Qur'ani bali mu kwoza omwana n'akwatira Qur'ani ku maama genda okukakananga Qur'ani agiina mu mutwe agenda okugenda kusomera alhamdulillah nga Qur'ani eri malidaadi mukyala w'omuyigiriza eddiini yo kubanga ye musomesa w'abaana enkya bino tubiyitamu nga tukulaga nti ebisaanyizo by'omwami agenda okuwasa yalibadde atya
mwebuzeko mukyalawo era onyumyemu ko naye mukyala tumwebuuzaako nga waliwo ensonga masalan enzo mugandi mbadde okuzimba wano effumbiro naye litunule wa enzo okuwabula naga nti effumbiro tolinaanya na ttooyi lwaki nti empewo eva mu ttooyi ebeewunya bubi effumbiro tulyongereko eno tuteekewo n'ekisenge ekyawula ttooyi naki n'effumbiro kino okulaba nga rayi ennungi kyala n'ombuuza nti tuteekewo kati tanka y'amazzi naga nti tanka nti wali badde ogiteeka wali naye waliwo ttooyi giteeka ekyengulu amazzi gano galeme kulinaana ki galeme kulinaana ttooyi rayi eneeba nnungi tukisiŋŋana ng'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mukyala we yamuwaako ku kirowoozo batuuka okugenda okukola hijja ne babalemesa agamba basahaba nti abange hijja Allah agituwadde kyetuba tukola nti tusaleko enviiri sahaba ne bagamba nti nga tetukoze na mikolo gya hijja tusalako tutya enviiri mama Aisha kyava ajja n'amugamba nti wange ya rasulallah amagezi genkuwa gwegenda wali kinyooza akusale tobanyega n'agagula era n'agakolerako n'agenda wa kinyoozi baalaba omubaka asalako enviiri sallallahu alaihi wasallam bonna ne bayiika naye ng'ekirowoozo kyavaamu ki kyava mu mukyala abakyala tugamba nti bavaamu ebirowoozo ebizimba tutambule nabo biawunihi tabaraka wataala fulumako naye gye bayita outing mugendeko omulambuzeeko ku nsi kyoba osobodde uganda yaffe eno ogiraba bantu bagiwangaliramu oli n'atuuka okufa nga tatuuseeko kaseese oli n'atuuka okufa tamanyi jjinja on falls dam ez'ensozi ezo zimasaaba mufuneyo akadde allah nga bawadde obuwangaazi ne riziki omutwaleko outing omanyi nti kolo tajja kufumba wabula ekigenda okukolebwa bwe munaamukomyewo mulabe embeera bweneeba ate era nga eyo gye mujja okulya mulyeko mu wooteeri mutambudde muli lugendo outing kyala akyusa ku bwongo mu mbeera bwetyo okuzannyamukko naye zannyamukko ne mukyalawo kubanga kya buntu ojja kwesiŋŋana nti omukyala bw'oba ozannyeeko naye ofuna ku nseko ze kategedde ako obwongo buno bwetaagamukko ku nseko omuntu nali obwongo ne budda buto oba ne budda bupya kusinga omuntu lwabeerawo ng'ali stressed yeenyiizizza n'omuntu buli lwasekamukko obwongo nabwo buba nti omubiri gufuna essanyu omubiri gufuna essanyu so tugamba nti omukyalawo zannyamukko naye era tekiyamba kubeera nti gwe weekamwana bwekamwanyi mu kwekambuwaza okwo n'olowooza nti n'osiba feesi n'olowooza nti mukyalawo bino amunyumira naye ayagala okulaba nga feesi ye eriko kasimayiro namba 10 mumanyise buli lw'okomawo asobole okubanga mutuufu akwetegekera kyokulabirako tubaweereza ka meseji tya maze okulinnya nzija kyala n'ajjawo ebiteetaaga mwami kusangawo bukyafu kyafu n'atereeza n'akutegekera amazzi g'ogenda okunaaba n'akutegekera ka juyisi n'otuuka mwana wattu ng'oli mugenyi omutegekere okalaba ako kavudde ku ki ka meseji k'omuweereza so si kumugwako bugwi naye okonkona assalaamu aleikum naye kenyini eyeekanga n'agani ogwa bugwi n'akamula akatunda nga w'oli neyeetegeka ng'olaba apakuka bupakusi naye oba wamutaddemuko ka airtime n'omukubirako n'omugaso siti hati nzija yeetegeka n'akamula akatunda n'akategeka amazzi g'ogenda okunaaba n'obeera ng'oli mutegeke otuuka oli mu bintu lwaki wakonyeyo akasimu embeera etugamba nti barakallahu fiikum mukyala tomugwako bugwi mumanyise ng'onootera okudda waka abeere nga alhamdulillah namba 11 weewundire mukyalawo nga naye bwakwewundira osiŋŋana ng'abaami abasinga asakaatira enviiri ne zibanga ez'obote ate tazisanirira ekirevu takiyisaamukko kasanirizo ne kibeera nga nakyo kitunula nga bwe kyetaaga embeera eyo si nnungi weeyonjeeko olage nti alhamdulillah ne bw'oba oli waka weeyisaako akazigo n'osanirira enviiri zo obulungi oba n'ozikendeeza n'osanirira ekirevu kyo n'obeera smart mukyalawo bw'oba oliko kasimayiro naye alaba nti alhamdulillah olulenzi lwange alhamdulillah buli simayiringamu ndaba masha allah ne buli kaseera enviiri onoozisalako ddi nze ndeka nga bwolaba naye bw'aba ng'asibye ku kaviiri ke oba n'asanirira oba neyeetereza neyeekuba ekizigo embeera eyo ogiraba otya nga bwekusanyusa naye bambi aba asanyuka okulaba nti omwewundidde naye akwewundire mu mbeera efaanana bwetyo ojja kwesiŋŋaana nti akagambo kebatera okukozesa awo mukwano
akagambo akatera kukozesebwa mukwano mukwano kigambo mukwano ekyo tuba twagala nnyo kireme kubanga kisukka abaagala n'ababiri mukyalo n'akwata essimu akubira oluusi mupakasi nagayi bannaye mukwano ng'obuze nnyo gw'owulira otya muli so akagambo mukwano kalina kuba special nga kakolagana wakati wo na mukyala wo kaleme kufuluma kuba ke kategeeza ddiya ogenda okukasitula amakulu gaakaaga kalimu nti ddiya ye muntu gw'olaba nti mukwatagana mu birowoozo mulina bye musheyalinga ng'aba abali awamu abali mu mukwano era tugamba nti beerako n'ebigambo by'okozesa ng'oyogera ne mukyala wo ebitamukkakkanya ng'obutagaa nti kalabe oba gulabe muwe ekitiibwa mu kwogerako naye ng'okozesa amannya g'oba wasalawo mumuyita nzo muyita sweetheart nzo muyita honey kyonna kyolaba nga kikuwa amakulu abalaba muyita golden amuyita golden whatever kyolaba nga kisitula omukwano gwamu ababiri kikozese okutandika okuba nti otambuza omukwano gwo gwanako mukyala wo mu bulungi bwe olaba obulungi bw'omukyala bwamusiimako once in a week bwogereko wallahi Allah yampa omukyala gwe nali njagala yennyini yeggwe obulungi bwo masha Allah bumala lulabeerako mu ndabirwamu naye akifiiringa kategeddeako era muwaaneko n'empisa kyala babeera n'empisa baba ayogera naawe olaba ali hambo ako kaakola ako please muwaaneko ti empisa abaakutendeka tubeebaza baakola omulimu gwa ttendo aha omutima gwe gwogereko banne olina omutima omulungi olina omutima ogwagaliza kolaba kino bwakikola bwoti na kino omulala takifaako olina omutima omulungi omutima gwe gwogereko lulaba nga alhamdulillah alina kajjeeyo nga kava ku ntobo y'omutima gwe nga kalungi eddiini gyogereko mugenda alhamdulillah nali njagala omukyala w'eddiini yeggwe kennyini gwe nasisinkana tayitwako swala alhamdulillah aleeta azikaari nga bwezeetaagisa tageya tavuma tayomba eddiini yekugira so keep it up embeera eyo naye bannungi biaunihi tabaraka wa taala ebyo bitambuza obufumbo ebyo byowulidde nkoonaku bitambuza obufumbo biseesaamu zenku noyogera ku bulungi bwe noyogera ku mutima gwe eddiini ye empisa naga nti alhamdu musajja byenkola bambi abiraba abiraba naye omukyala ayinza okwolesa empisa n'ayolesa eddiini obugambo obulungi nga ssebo gubawaana ne gubasuuta ne gubawogererako ng'omumwa kyala naga nti baggaayita biraba oba neekoza bwekoza so nga ebyobufumbo era birimu okwekoza mubaamu okwekoza musajja ng'ali mu myaka nkaaga naye ng'omuyita bebbi ekyo kyammwe kya munju lwaki amuyita bebbi kisobole okutambuza obufumbo bwabwe ono buli lwamuyita bebbi ojja kwesinga nti tewali wayagala muyita muzeeyi gendo naba abasajja abakulu otandika obbaga muzeeyi ojja kugamba nti gwe wankaddiya kirabe gamba omukyala omukulu kibula nga bazizika amabeere bagazizika ebyuma nomusingana nga alina engeri gyazigulamu oluviiri lubeere lwa bulaaka agoba envi kiki alinayo amuyita bebbi bwenanaba envi nga muga nti ate wakaddiye tandisa okulaba envi kati teyagala mukaddiya kibula nga allah subhanahu wataala ekyo yakitutondamu nejjana tegenda kuyingirwamu bakadde yagamba sallallahu alaihi wasallama ejjana yakuyingirwamu bavubuka bonna abaafiira ku myaka ekinaana ekikumi allah agenda bazza babeere mu myaka egy'obuvubuka abawala amabeere gabeere gaki gabituttwa alyoka abayingiza ejjana omukwano guttunke kuba allah akimanyi ti omwanadamu atamu ebbeere erigudde atamu envi enkanyanya ebyo byo bito omwanadamu abitamwa kibula nga abachina olwaliro bateekawo sisitimu okugoba enkanyanya simanyi okuleeta hipusi bikibiki ebiteekawo omwanadamu mu sisitimu esingako obulungi mwanadamu babyagala nnyo mu mbeera efaanana bwetyo so tugamba nti ebikuuma ebyo byolabye ebiseesaamu kyebayita obufumbo mukyala wo ne bwaba akusinga obugagga mwana wo tekikugaana kubanga obaako k'omuwa kubanga baatondebwa nga balina kuweebwa mukyala wo muwe lwaki ti allah subhanahu wataala bwatyo bwe yabatonda era agenda okulaba nga mutufu akameeza ayinawo keyeetaaga muwe allah baakuwadde mugagga nnyo ye naye kano akatono koba omuwadde mwana watu akaagala okukamala obumazi abakyala baatondebwa nga mubutuufu baagala nnyo okuba nti baweebwa bwolabanga ekitakusanyusa bwolabanga ekitakusanyusa nga mukyalawo akusobezza
kozesa akagambo nti kale singa kibadde bwe kiti lwaki alisinze ko bulungi olaba empisa ennungi kyala wa akunyiziza alina kyakoze kikolwa oba mbeera kijewo n'ekigambo ekigamba nti kale singa kyali badde bwe kituli kyalisinze ko bulungi okategedde kala akoze atya akoze kya ekibadde tekisaana imma ayya amazzi ugatasaanidde kuyibwa aliganha niyo gamba abadda eyali gayiyo obuyibulisi yalisinzeeko kubanga kati wana abantu bajja kuseerera so si kusitula luyombo kyekyalisinzeeko ye lafudhi gy'oba okozesa kyekyalisinzeeko ojja genda okwekanga ng'obufumbo butambula nam beeranga taata maama owooluganda bba wange olaba ebigambo ebyo mbireeta lwaki beera taata mukyalo ono omutwalinga muwalawo ogambe nti bambi alina abamuzaala kati kamulabirirenga taata we taata w'omwana akola atya amugulira olugoye taata w'omwana amukola atya amuliisa beera taata gw'agenda okuwasa omufumbo njogera ku gwe omufumbo abulimu beera taata ozanye paati ya taata ngeri gy'alabiramu omwana we aha ate obeere maama maama akola atya yafaayo okulaba muwala wange nga tanyirira mugulire ku kizigo muwala wange nga tanyirira oluviiri balukole muwala wange beera maama aha ate obeere owooluganda owooluganda tayagala nnyo kikosa muganda we faayo nnyo okukola protection kuuma mukyalawo olabe nga tewaliwo bigenda mumutuukako ate era obeere bbaawe ozanye paati ya bbaawe omwami ayolesa atya omukwano eri mukyala we amukwatako ng'ali mu bangi ensi nekakasa nti ono emukyala wange nyosiŋŋaana baganda baffe abasinga obungi abasiraamu baba yatambuddeko ne mukyala we bagenze ku mbaga bagenze mu ddalusu omwami abeera muli mukyala ng'ali eno bamubuuza omukyala aliwayo yayambadde ekitali emmyufu ofunamu ensonyi omumukwata ku mukono kwateko ku mukono olage ekkwano naye awulira nga alhamdulillah zitoye naga bonna babadde baagala okwemamaaliza ku bba wange namukubyeko ekibaati ensi endaba nti yenze ki yenze mukyala we akabakyala kabasanyusa kibula nga abazungu bakakozesa muzungu baba yatambuddeko n'omwagalwa we amubeera ku lusegere wano tayagala mmuta n'omukyala afiiringa ng'ali comfortable bwanga omukutteko ku mukono nga mutambula mu society y'abantu saako nako mukakozese beera bbaawe aha nga gwe wekka asinga okumufaako ekyo kitambuze ojja kulaba nga obufumbo bwamu alhamdulillah butambula tomuloopanga wa muntu yenna emirundi egisooka kola otya mugumiikirize nga bw'obuulira nti munnange juzi nalaba nga wano otambudde nga tonsabye naye ate kaakati ndaba ate oyagala kiddamu ebintu byebyo tebiba binyiiza abaagalana munno omuleka omutima gwewanise ng'amanya kikuluma era ng'oddamu ng'okireeta ndi munnange embeera eno singa olaba twalitambuddeko ababiri n'ekigambo ky'okuba nti otambula sitegedde nagyolaze tomuloopanga emirundi egisooka tomuloopanga okubeera nti buli lwonooloopangaga nti ate kati agenda kundoopa webeereremu obeere mu sisitimu esingako obulungi biawunihi tabaraka wataala era tugamba nti bw'aba ayogera muwulirizenga era omuwe ekitiibwa kye embeera ezisinga obungi abaami kasita amala okuzimba ennyumba n'agula emmotoka n'ajja awasa omukyala tamuwuliriza ogamba kisirika bantu boogera naawe n'oyogera nogamba mukyala wawasa puusi mukyala bw'aba ayogera pulizi muwulirize omuwe amatu muwulirize mpaka gy'anaakoma mubaamu okuwabula mubaamu okubuulirira kusinga lw'obeera nti gwe tomuganyizzaako kubeerako kigambo kyonna kyayogera bw'aba ayogera muwulirize era omuwe ekitiibwa nti masha allah barakallahu fikum ensonga yo ngirabemu eggumba naye okkiriza okuwabula mbadde mpabulamu kano naye nga kali nkakkiriza nakano agaye nti masha allah tuwabulaŋŋane era omugambe nti okuwabula kwange okulabya otya baba akuguze n'akukkiriza alhamdulillah mutambule mu mbeera efaanana bwetyo beera muddu eri mukyalawo naye ajja kuba muzaana gy'oli beera muddu eri mukyalawo ate ye abeere omuzaana gy'oli omuddu akola atya yeetikkira mukamaawe kali mukyalawo abeere mu fomati eyo okubeera nti omuweereza fuluma ku makyenkuba etonnya oba ebbugumu lingi oba genda opakase kye bayite okumenyeka ogenda obamenyekera obapakasize
kyofunye jangunga weti sobuvera obere muddu eri mukyalawo abere muzana atya agenda kuzalira abana akuyonseza abana akuyo akoleze akugololere akufumbire aku binje ebiri awo olwafuse muzana wo okategeddako bera muddu eri mukyalawo mumenyekere yani teweganya gantu wano atotu keno balangira wano sikira nemba kolerera mumulinga abatabira abantu menyeka omanya nti ofune empereri Allah subhanahu wa ta'ala banga lyo malangu labirira mukyalawo okategeddako nam amazzi kekawowo akasinga obuwowo bwonna bambi bambi ha berangu kafula emberayo amazzi kekawowo akasinga obuwowo bwonna bambi gezaako kulaba nti okateeka ku mbiri gwo kale nabanga buli lwekyetaagisa kusinga oleme kubanga ovaamu ensu omukyala gw'ogenda okuwasa ajja kubaaga nti olina akantu k'owunya so nga bakadde bafaga ndi kabuvubuka bamu n'abana bombo bombo lisange ku kkubo teriri mushirikiri naabe ogyemu embeera eyo oba okukwata enniimu n'ogisalamu amazzi gaayo n'obanga ogeesiimuula mu bifo byo ebifaanana bwe bityo ojja kuba olwanyisiza kabuvubuka kabuvubuka bwetyo bwe tumugoba sebo gy'okoma okugulumiza mukyalawo naye gy'akoma okukuwa ekitiibwa gy'okoma okugulumiza mukyalawo naye gy'akoma okukuwa ekitiibwa omugulumiza otya bambi ng'omufaako kobola byakalungi kamugulire omugulumiza otya ng'oteesa naye ne mukwatagana omugulumiza otya ng'otunulako ku bimuluma nze okugaa senga yalwadde muka transporti omwoyo n'akasente k'eddagala lya senga bw'aba agenze omulaba amugaye nti senga omwami waffe akoze bw'ati agaye nti ojjaggulayo ku mpeke asazeewo naye akujjanjaba yeetabe mu bakujjanjaba nekiba kiguddeka atunulayo maama mulwadde oba taata n'aleeta obujjanjabi olwo nno gubayite omukwano tugamba nti ssebo gy'okoma okugulumiza mukyalawo naye gy'akoma okubeera nti akwettanira n'okukuwa ekitiibwa gy'okoma okukwatagana ne mukyalawo naye gy'akoma okukwatagana naawe gy'okoma okukwatagana ne mukyalawo naye gy'akoma okukwatagana naawe kwatagana naye mu birowoozo mu kuteesa mu kukkaanya mu mpisa mu buntu bulamu njagenda okulaba masha Allah ng'omukyala ali wamu naawe mu mbeera esingako obulungi ojja kwesiŋŋaana nti okwenywegera okunywegera mukyalawo kikulu nnyo toyinza kukwesonyiwa okategeddaako okunywegera mukyalawo kikulu nnyo toyinza kukwesonyiwa okunywegera omukyala lwaki kimu ku ebyo nabbi sallallahu alaihi wasallama bye yali ng'atambuza ng'ali ne mukyalawe beera ne mukyalawo ng'omupeekinga omunywegereko sunna nkulu sunna nkulu sunna nkulu abanadamu gye tugitamwa simanyi lwaki lwakuba nti tetugisembeza singa tugisembeza ng'abazungu ojja kulaba ng'eba nnyangu nywegereko ku mukyalawo mwene kuhaaga kimu ku ebyo ebisembeza omukwano gwabwe buli lw'omuwahaaga emitima gino gisisinkana ne gikubira kumu kabonero akalaga nti muli wamu mulaavu weewale okugwa obugwi ku mukyalawo okategeddaako ng'ensolo sooka okole bino bakuyita kumuteekateeka mwami gwe agenda okuwasa manya nti omukyala bamuteekateeka na mizannyo sooka ozannyeko naye tonnaba kwegatta naye sooka ozannyeko naye akazannyo kano kakulaga nti eba meseji meseji egenda eri obwongo nti waliwo ekigenda okuteekinga place nga buli abagenda okuzannya omupiira be bambala bamala okwambala ne balumba ekisaawe ne basimba be bagenda okuzannya nabo n'abaana abagenda okuzannya n'abano ne batandika obubakwatako mu ngalo nga nti basajja bakaluba engalo bulabika bwe tugenda okukwata bugumu ono obwongo butandika okutambula nti tugenda kuzannya era omutima ne gusumulukuka ebiyungo ne bisumulukuka n'amanya nti kati ŋŋenda mu nsiike kyebagamba nti weewale okugwa obugwi ku mukyalawo ng'ensolo bwe zikola sooka okola otya sooka obeere nga omuteekateeka sooka omuteeketeeke oyogere obugambo obuwoomu omunywegere okategeddaako n'obwegendereza muzannyiseeko omuweweete ebyo nno obusiraamu bubikkiriza n'engalo zo nga mpeweevu engalo zino babuyita bubaka
onzo buiso bisa kutukwa mwana adamu neba message katege dako neze tagukubanga mpewevu obange ngalozo zisala tuyambe gendo zijjanjabe ogulame mvu mu wino ebikuta bya menvu byoliddemu bigoye obelengo bikunya mu ngalo onzo bisa bikamu no bisibamu no buvera ne bisulamu kera kumacha obugalo bubanga bwa baby ebikuta bya menvu ebyo bijjanjaba enchacha zo mu ngale za abami bizibanga zisala gendo chikoleko niyo mchalawo belanga bambi omukolera ebyo muwewe teko nengale mpewevu mukwate mpola musike ajje bulungi bulabanga ayidde ololo okoberenga otambuza ibada eyo bufumbo awonno ombaka wa vira sallallahu alaihi wasallam nagamanga temunaba kutambuza ibada eyo waluwe duwaje musoma mwembi egambe kya bismillahi اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا الدواب اللي مجي سوما ميمبي الله بيسا امبيسا ولزانيو اللي مجي ندو كرومبا الله بابا وادمو الزادة الله نالي سامبيسا الشيطان مانا بابانغا الشيطان زيمو سامبي عبيرا موانا ملونغو فو عبيرا موانا منديني موانا وامبيسا نيابا دو كبانتي بفو بتوكرا يبا ديو nibazara abana singananga bazadde miyayu tejikyawuliriza tejina mpisa tejina njogera wallahi Allah tusasire so edweyo gisome bomaro gisoma mwembi aha bismillah firimbiye kabe mutandike ibada kikyamu omwami okugenda eri mukyala we ngali mu nsonga kikyamu omukyala okugamba nti ndi mu nsonga gwe n'okola otya n'osalawo bere nti olumba kikyamu era kitamwa tekikkirizibwa nabbi sallallahu alaihi wasallama yakigaana wekitibwa Allah subhanahu wa ta'ala n'akiziyiza n'agamba nti temugeza ne musisinkana bakyala bammwe nga bali mu haidhi hatta yatuhurna tusanga bamaze okutukula fa idha tataharna bwe babanga bamaze okuva mu haidhi mpizi zaabwe fa atuhunna min haithu amarakum Allah rondo muyite mu kkubo lyennyini Allah liyalagira kategerekise ekyo Allah okukyogera yali akimanyi nti waliwo ekkubo eddala naye terikkirizibwa tuyita mu lino eryakkirizibwa erizaala nambarakallahu fikum era stairo muzinoonye nungi okukamala kubanga nyingi nyingi muzikozese era osiŋŋaana nga ab'e Makka baali balina eyaabwe n'ab'e Madiina naye bwakeera nawankya nga bagenze babasomesa ti aa kasita okwata ekkubo lyennyini eryakkirizibwa embeera esingako obulungi sitayiro yonna gy'oba okozesezza ekkirizibwa walillahi alhamdu enteekateeka y'omukyala gy'akoledde mu byokulya gisiime kyala waayina enteekateeka gy'akoledde mu byokulya gisiime akuteekereddeko kannakati tekeddeko kamulali amazzi wegali enteekateeka ebambya abudde afumba obwongo okulaba omwami anaalyaki musiime nga n'okusiima okwo tutera okukwoleseza mu ngeri y'okulaga essanyu nga twebaza ekyeggulo kye twalidde omwami omukyala n'obanga oyolesa essanyu gy'ali ebyo nno bimu ku ebyo ebisanyusa abakyala n'amanya nti omwami wange alidde nakkuta so si kumala biseera bye omutima gw'omukyala agamba nti omutima gw'omukyala gwa siiti makulu gwetaaga nnyo okukwata empola okategeddaako ogufaako n'aguddaabiriza gwe gweyunira bw'omufaako n'omuddaabiriza bambi ajja kuba ng'atambula naawe olulimi lwo omuntu omugezi asooka kukola atya asooka kufa ku mukyala we nga tanaba kufa ku bebbali embeera efaanana bw'etyo tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abakuumire obufumbo bwammwe ate abeerenga abagasa nabwo beera mugabi naye todiibuuda ate tokekkereza naye tokodowala wabula sookera mu bantu bwo nga mukyala wo gw'oba osookerako ddala okugabira mugabirire mufeeko mu buddebudde mwambaze bulungi figaye bwevaayo alhamdulillah muwaaneko mubagulire engoye ssatu hijabu sharai bwabanga afuluma okugenda mu muki mujjuma
otambula kone outing ya fulumi ali mu bantu aberenge chambale chichayamba detechole sa figa nyambale yokubiri ya kitete yekikwata figa ya jambalira mu nyumba yo nam mudiro ya mwe nyambale yokusatu obugoye buli awo bwa masappe babuyita buwero abwesala mukasera ko kuba omuswachi nga mugenda okwebaka nyambale bono bango jitese tese jakula banga mchala utoyagala kuva wali bulirwachi use nyambalo bulirwajja ko bino hijab shar'i ne yesala kitete ichalo gono kulanga akijjemu ate yesala buli nogamba alhamdulillah mchala gona wa mahari embera etambula mu system esinga ko bulungi idan tugamba nti bera ne mchala wongo muteka teka atuke kisira berenga akusanyusa Allah subhanahu wa ta'ala asasire omwami ayanguwa okudda eri abantu be bantu bagala okusibula okukako nawe bagala okunaabako nawe bagala okulyako nawe kyeggulo mu budde ate deni bebake mu budde embere tugamba tusaba wakitibwa Allah subhanahu wa ta'ala abateeketeeke mu mbeere singako obulungi omukyala atamwa kubeera nti yanaabye dda n'amala n'okulya ekyeggulo nga takyakusuubira tayimu n'etuuka mwana watu ogenda okulaba nga obutulo tukututte ate ne bakonkona bukonkonyi okuva mu tulo ate omujjulira emmere ate agenda kunaaba embeera eyo kafuyo ojja kusiŋŋaana nti obolewo yayambako ku bakyala abaami badda mangu kati awaka ne basibulukako n'abakyala banaabako nabo genda okulanga bebakidde mu budde buli lumu webakira mu budde musobola okulwanyisa emmere eno gye mulidde ekyeggulo kubanga abawulu baziyizibwa okulya emmere ey'ekyeggulo lwaki eba talina kyegenda mugasa so ggwe agiridde bagandi nga bw'ogiridde kola otya genda opulakitisinge otuyanemukko kogenda okuzannyamu ako kalina engeri gye kasalamu omukkuto ogenda okwebaka alhamdulillah entuyo zikuvuddemu ng'emmere enesse tuvula edda bakugamba ng'omaze okulya genda ozanyezanyemu ebweru emmere ekola etya ekke mu ntumbwe mu mbeere fanna bwetyo tusaba wakitibwa Allah subhanahu wa ta'ala atumalire ebisingako obulungi lwaki Allah yasinga babanga atugabiridde n'atumalira teri kiyinza kubanga kitutaataaganya awo nno tutunulidde mwami tujja kudda inshaallah ate tulabe nga tutunulira ku mukyala biki ebimuvunaanyizibwako agenda okufumbirwa tubadde tulaba mwami agenda okuwasa yali eyisizza atya mu bufumbo bwe bw'onootambula bwotyo nga bwe tukuteeseteese inshaallah ojja kulaba nga oli kigalo mukyala bamukwata batya kati abasinga obungi agenda n'awasa omukyala nga tannabana kumanya omukyala bamukwata batya ng'omuwulu ali eyo omanye omukyala babanga yafunye olubuto bw'abeera atuuka okusaba obuyembe n'akusaba enkenene n'akusaba sumbusa yomu yasaba empuuta kati ebyo bubanga tonnaba kusomesebwako ojja kwesiŋŋana nti bikutama ne bw'oba oyingiddeko mu lekica n'omanya nti omukyala ajja kutuuka ekiseera ng'ayagala nnyo essaati yange ng'ate nze tanjagala ng'ayagala nnyo empuuta ne mukene ate nga nze sibyagala gwe bimuleetere ojja kulaba nga alhamdulillah bimuwoomera era nga lyessanyu lye mukyala ojja mmusiŋŋana nga tayagala kuva ku sumbuusa azaagala okukamala n'ogaa ya rabbi kwata ssente zigule kuba olubuto lwasiimye sumbuusa mulimu olubuto olusiima nga lusiimye mukene ebyo olina obbigumira tojaganiza n'emiyembe teginnaba kuba nti gituuka gwonsaba obuyembe obutombujjewa mubino mwana watu babuleeta nga bamanye eriyo bakasitoma baabwo ati sooka otuleko wansi obeere ng'osoma kye bayita obufumbo biawunihi tabaraka wa taala tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atumalire awamu nammwe tujja kudda insha allah nga tubannyonnyola ku mukyala asaanidde okufumbirwa biki byeyeteekateekamu agenda kubeera atya rabbana takabbal minna innaka anta assamiul alim watubu alaina ya maulana innaka anta attawaabur rahim wanfa'na bima allamtana wazidna ilman wa salli allahumma ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.